kabe na nyampira kula yivwe bya kisirusiru wegana musebe ni mbuga se yakutwala mwachi omwegana wasaba busende butono ngoma nyinyi kwata ina accountability tumumanyi sente Chachiba bonya bonya bonna balaba mu7 ni mulowoza nti babwe yakwa bakuwa nenge bakuwe ne luli bakuwe mu France zavu income bakuwoze reziguwa kwa meko ne zifa no kwa balenzi tudda unogamba te ate te baba ani abera mbuka taliwo eske mbuka se kutwa olutalo mu bakadama luba luse bakadama bakulirwa full figure ne anti kaduuka bane ntabwe kwevudde kulya nsimbi za mwami mu7 Jukira nti ensimbi ya mwami Museveni ojiria na ina obo mayinti olia ensimbi ya chibi. Chovola banti banji bavayo ne baziria. Nini bataka kwela gamu public inti valia. Banji baziria nebeo kwekelela. Nga waga amanti ya temusiba ako bigambo vya mwe. Temusiba ako matugambu zikundi isango. Nzasiri anga kunsimbi ya Museveni. Na inga baba bajiria. Olutalo uruvu deno. Anti kaduuka kwekubira nti alia ensimbi za mwami Museveni. Chokanga abie wakana mpubliki. Furu figa avuddeyo na amulumiriza lwatu nga mugamba nti ne yakutwala ye SK Mbuga. Wabula ekisinga okuluma furu figa nti anti kaduuka yasaba emmundu bamuwe emmundu. Yebuuza nti emmundu wali ogisaba? Wali ogisaba gavumenti ya Bobi Wine? Bw'oba weegaana okulya ensimbi za mu7 lwaki wali omusabi akuwa emmundu obeere n'obukuumi? Kitegeeza nno nti bano abantu bakukuta ne bagenda okulya ensimbi naye nga nabo bennyininnyini bakimanyi nti kye bakola. Bakola kintu kikyamu. Ensimbi y'omuwi w'omusolo pia yomwe yononekera kujigulirira bantu baberenga bakyawa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu nga alina kye yabakola. Kuba bano obasanga boogerera Bobi Wine oyinza okulowooza nti alina ekikyamubambi kye yabakola. Naye ng'olowooza yabakola ki? Tekiriiwo. Wabula babawo ensimbi ne babateekamu enkola eyo nti mukyawe Kyagulanyi Ssentamu mumwogerere ku social media. Nabali abatalidde bwe banaawulira information gye muwa nabo bajja kwegatta ku mmwe bamukyawe. Naye nga jjukira bano bonna ekiboogeza gabamaanyi ga nsimbi ya muwi wa musolo. Kakati olutalo oluvudde ne lubalukawo. Full figure yeebuuza nti lwaki oye ensimbi z'omusajja ate n'okyegaana mu public. Bwe ziba ensimbi zikuswaza lwaki ogendayo n'ozinona? Ye bw'obanga tomwagala lwaki ogenda n'osaba nti akuwa obukuumi bw'emmundu obeerenga n'emmundu okuba aba bakukyankalanyizza? Kitegeeza nti emmundu wali ogisaba mu gavumenti ya Kyagulanyi yakutta obuyinza. Kati nno byebyo olutalo lubaluseewo mu bakadama be bamanyi gye lunaggwera. Kubanga bonna baliwo ku nsimbi ya muwi wa musolo ate balina emirimu bakola gwa kuvuma ne babasasula. Bakabe na nyampira ku live ebyo bya kisirusiru wegana mu7 ni mbuga se yakutwala mwachi omwegana wasaba busende butono ngoma nyinyi kwata ina accountability tumumanyi sente chachiba bonya bonya bonna balaba mu7 ni mulowoza nti babwe yakwa bakuwa nenge bakuwe ne luli bakuwe mu France zavu income bakuwoze reziguwa kwa meko ne zifa no kwa balenzi tudda unogamba te ate te baba ani abera mbuka taliwo eske mbuka se kutwa aji mbuka taliwo wani mwa maime mwate sa nebe bakuwa bo abiko sabu bi wada bagamba bantu tino wasaba mundu wasaba babi waini babi wana ine mundu wangana sae mundu nazo bazi nyima sika mape mundu neba kuwa masasi wasaba bani mumwe kubazi jere mwe kubazi joka kuwa mwagalo kuwa ugere nyo atisani kwa vaku bakadamu bako lea business bari imba teri mtu asawa kuko lea business ngo liwe iruwa guanga nga yari wani na kunonyezo mkozi na kubariri la accountability na kusawekele send na kusavingira ya weso mkozi ya musasula ya sasula ground ya chifo olimuna mumu tuwe mumu batumwe mulibara mumwe mutegera bulungi nga fotu ina abakozi wano metuwe anabu wano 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 mu Uganda nga ebintu ebala buli lunaku na yo lukulengera otamula mboti natunda pasi na manti pasi lika magoba ga meka gagumu chitunu nga aduka ajiri banga ajizao kwa tibia bosubula satu ya asuwa na mutani ene soko kufako zibazize nebu atunda tano asoka wanze na gade tu watu unze na ingo bade mungu na baba wanyi hezo wane nene jatunda janona jatunda janona au sanga bora wana unga kusabu nunga kazi sifu watu wakani ronza shula sige nda kola tuwa sende na inge nda kola mubuza chandi mwale sante wale wa ajaru na mubiwa tulie mbibi umukoza kupa risiti ngane aja na risiti unama ne stop ne aja ina stamp atuwa le suwani biri eyo kutu na yuza mulisiti ene iye na atuwa le suwani nya eyo kutu na yuza msuwani iye nga aji wari ya ebari ya no mwana ya muteka wale ya kwa tebitamu
kati gwariye weruwe gwango kanati munana sakwa de business oli musiru ayo stupid baba pa mubwongo muri balalu sende zibasiba zibaruma obasebe binyampe wamwe baba loka bwavu toina dream toina chiroto tosobala gena mpuga lyo esa no kula taka kuta kali ku masete zo ndena mpuga lyo esa no gwataka kubanga takana wono luka no wono yaga ditu ndancha ndiko yana goba dabo dabo oina chizibu chikubwongo etakana wori kula kana bo eye nsije koma bogama tingena etakana risala tiba kulimba echebe iku sitaka nebukera kumetano kandinga noyo monana sraja musi hati misani iko ebe ye kare kare na nyampira kula ivo ebe chisulusiru wega na musebe ni mbuga siya kutuwana nwachi omwega na wasawa musende kutono ngomanyi nyingi kwa tolina accountability tipu manyi send chachiba wanyabo nabara ba musebe ni molo waza tiba uweja kwa bakuwa nenche bakuwe neluli bakuwe mufuna sasa vu inkamu bakuwa wazere ziguwa wakwa mekwa nezifa no wakwa balenzi tunda unogamba ote ate leba haba ani ya bebayo mbuka tariwo esike mbuka siya kutuwana aji mbuka tariwo wani mbuma ime mwate sana ibe bakuwa mbuma wabikuwa sabu wabadwa magamba bantutino wasabe mundu wasabe babi waini babi wana ine mundu wangana saye mundu na zoba hazi njima sika wape mundu neba kuwa masasi wasabe wani mbuma wekubazi jere mwekubazi joka kuwa mwagalo kuwa ugere nyo nagamba kutegera sita kati mundu wategera Wewe kwa mpira kwa kwenye munda mbolozi. Hello down Chiche nyo. Wewe gana musema niye present wa gwanga ni munda batagena kuvamu. Chikudamu. Boba subira kuwa ngula Museveni. Nonye nsai ndalangaba la avudde mu Uganda. Fawaji soma na mutrekemu. Ila wakila Museveni mutrekemu. Kubachi alivonya. Kubanga fabale ana ebya yogera bya myaka myala na maso. Hacha yogera bya 2026 ya ita muda. Amaine wa yaji wangu. Oba gosa sora bya bakama. Gosa sora bya bakama. Mweko ya mweka nyinyi nyinyi mweko ba makuri, mweli amwe enkwete magala ba na Uganda ba mwebana, ba na Uganda ba mwabandi koza bingi mubali milira. Buli ayi mukagwe mukuba, ndivitalo mwade muvuma wachi. Lutalo mwavumye wachi tamanyi kuyomba tavuma muntu utala live simple man lutalo mwavumye wachi mwore mwagazachi yabakoze echi taina gwajerega taina kwagama mu Uganda omtaina lukusa wadaluko ane mukazi gwayagala toina lukusa lwogea chigamo choyagala ani abagama ntene memeza fezezimu.